nga sinaba kwogera kirabo kyonna, twali tukoze embalirira yaffe nga tumanyi nti olukuŋŋaana lwakutumalako miliyoni 10 net. Naye we twogerera lwandiyingira emiliyoni nga 10 olw'ensonga twagenda okumaliriza olukuŋŋaana tenti zaffe nga zaavunda dda. Abamu abazituulamu muziraba engoye ezo tugenda kuzikyusa. Engoye ezimu zemulaba zirimu ebituli tugenda kuzikyusa. Pipe zaffe teziri galvanized, nnyingi amazzi gazoonoonye, zikubwa enfuufu, omusulo, amazzi, buli kimu. Noolwekyo gyotwakoze ekyekendo za miliyoni 10 naye ng'ate batuwadde bbiiru ya miliyoni 13 ku pipe zokka. Tetunabafuna quotation ya ngoye ez'okukyusa, ebyuma bingi bye tugenda okukyusa, emizindaalo na biki. Waliwo ebirala obyenzijukira ebyagala ssente nnyingi. Kebozi. So bye tugenda okuspendinga oluvannyuma lw'olukuŋŋaana, expenditure still tugitaaginga kweri eyali eya budget y'olukuŋŋaana. Noolwekyo olukuŋŋaana luyinza okumaliriza nga luli miliyoni nga 14, which is okay, kubanga Katonda tukoze bulungi. Twali tusasuddeko, twali tujjewo ssente ezimu ezirina okukola ebirala nga tuzigasaawo. Naye ekirabo ekyavudde mu lukuŋŋaana kyonna, oba omuntu awaddeyo kimu kya 10 oba waddeyo kirabo, byonna nga tubigasa wamu byagenze bwe biti. Bino bye byavudde mu Vision Night. Sooka okole list mu kitabo kyo, wandiika emitwalo 5, emitwalo 2, mutwalo, 5,000, 2,000 n'olukumi ez'empapula eza note. Then bwe tunaamala ezo nga tugenda ku coins. Emitwalo 5 akapapula batuwadde ekirabo kya miliyoni 20 n'emitwalo 25. Emitwalo 5 batuwadde ekirabo kya miliyoni 20 n'emitwalo 25. Emitwalo 2 ziri miliyoni 12 n'emitwalo 78. Emitwalo 2 ziri miliyoni 12 n'emitwalo 78. Omutwalo ziri miliyoni 21 n'emitwalo 50. Omutwalo ziri miliyoni 21 n'emitwalo 50. 15 ziri miliyoni 21 n'emitwalo 60. 15 ziri miliyoni 21 n'emitwalo 60. 12 ziri miliyoni 20 n'emitwalo 9,212. 12 ziri miliyoni 20 n'emitwalo 9,212. Olukumi lukumi ziri miliyoni 26. Olabira abantu abali wano obungi bwabwe. Lukumi lukumi miliyoni 26 n'emitwalo 8,113. Lukumi lukumi miliyoni 26 n'emitwalo 8,113. Bwe tugatta empapula zokka z'omaze okuwandiika, tufunamu miliyoni 12 n'emitwalo 3 nedda. Miliyoni 12,300. Miliyoni 12,300 n'emitwalo 8,715. Empapula zokka, ebirabo byonna ebyaweebwayo, remember nti bino tebikwatagana n'ensiri eza Pentagoni. Noolwekyo empapula ziri miliyoni 12,300 n'emitwalo 8,715. Wandiika koyinizi, koyinizi olukumi, ebitaano, ebibiri n'ekikumi. Koyinizi mu birabo ne byonna ez'olukumi emitwalo 89,000. Emitwalo 89,000 lwe lukumi. Ebitaano wewe abantu bali wano baba ekido, ekido obukadde 7 bwa kido. Ekido obukadde 7 n'emitwalo 79,000 mu obudo. Emiliyoni 7 n'emitwalo 79,000
emitwa milioni musambu ni mtolo nsambu mwenda mukakaga mbitano chidoba hapa ok chere bibili temu yitamutia chere bibili mchitamutia chinde engege engege baba tidapi ya bajirese milioni emwe engege nemi twalo nkaga mugumu musio naba badeba linda house prayer yoka yeso bolo okwogera ebyavudde mu 31st nkulayirira kubira mukama engereza amanyi zikubira baguru zinoge engege milioni emu nemi twalo nkaga mugumu akechi kumi mukaita muti akechi nusu so kare so walino wachiri mulaba kechi fana chengege kati so mujijewa echi nusu echi kumi twafunye emu emitwalo chenda mu ebiri mwe nkumi satu mu lunaana koini nazo nezizitowa baba koini nezizitowa mu obukadde kumi na kamu n'emitwalo abiri mu ebiri mu kenda mu bisatu bwe tugatta obukadde kikumi mu abiri mu busatu n'emitwalo kinaana mu musanvu mu enkumi ttaano ne tugattako obukadde kumi na kamu n'emitwalo abiri mu ebiri mu kenda mu bisatu gatta zino zezivamu ne tufunamu miliyoni zi kikumi mu asatu mu ttaano n'emitwalo kumi mu enkumi nnya mu bisatu miliyoni kikumi mu asatu mu ttaano n'emitwalo kumi mu enkumi nnya mu bisatu. Of course batuwadde ensimbi ez'amawanga amalala eza USD 95 eza Kenya 925 Yuani 26 Korea 14 South Sudan 10291 Rwanda 12 TZ 10 Riyals 84 Dirhams 25 Burundi 5 Mozambique 5 Rands 2 eza Egypt 5 eza Congo 10 India rupees 10 eza Omani 3 era ne wali kuza dola kuza Pentagon batuwaddeyo dola 10211 ne batuweza Kenya 10305 TZ 13 Yuan 6 amafaranga ge Rwanda 15 Southern Sudan 10 13 Pakistan 2 bana Uganda munonya sente mu dunia yenu kubanga buli kikacha sente zibeerawo wano kale ebyo byavunne mu birabo byonna mu kukungana era ne mu kukunganya okwa Vision Night tugenda kukiryalingako amabanja ago tugaje mu kkubo ekyokubiri kye tugenda okukola omwaka gwa katandika Solot Media TV ne Radio House of Prayer yesasule misala bakama baffe mwebale zikubire bagulo lwa mukama basobozesa House of Prayer yesasule misala sente zenzija muno teziba zagenda kulya era buli mukozi wa media ayaya nokolerako House of Prayer tetudipendinga ku birango bwe muwaye ebirabo nga tusasula era emabega kawo nyina obujulizi tuyina omwezi ogwali gwatulemeramu gwa miliyoni 13 n'ezigwamu twagukirya linze mu linnya lya Yesu.